ebyobufuzi, ebyenfuna, edini, ennono n'ebyobuwangwa. Byonna bisange wano ku Olutimbe TV. Olutimbe TV. Be informed. Okay, kubuza kwanti wasuze yote mukono gwanga mpuliriza olunako lwalero nkwebaza okwekumira ku Olutimbe TV webukeredde olunako lwalero mukwano mu bitundu bya gwanga byanjawulo gyosinzira okuwuliriza nsaba onzikirize msoke nkwebaze gwagena maso n'okusubscribinga nga Olutimbe TV nkwebaze gwagena nga maso n'okulabika n'osubscribinga n'olikinga n'okommentinga mikwano anyongera okubibaza njya kutuuka akaseera njagala kutandika kwebaza mwena ababera bekumide ku Olutimbe TV atena buli kaseera ne mubanga mugena maso n'okulabika nti mo commentinga njagala kwebaza bana Uganda abasinzira mu gwanga Uganda njagala kwebaza bana Uganda abasinzira mu mawanga agebweru w'egwanga Uganda njagala kubuza ko tyori yotya njagala basasira mwe nabafunye bizibe bitali bimu akubuza ko eru mutestesi wa mawulira gagena maso kwetolere gwanga Uganda n'ensi yonna mukwano njagala kutegeza nti yenze Africa Ronald Yorunako rwalero njagala tutunulire na tena mawulira marara manji agakedde olunako lwalero agenda mu maaso n'okutumbula njagala kukutegeeza nti webukeredde olunako lwalero amawulire gengenda mu maaso n'okwongera okufuna mukwano mawulire gansasage agamaze dde okutuuka ku mmeeza y'omukulembeze w'eggwanga Uganda mwami Yoweri kaguta Museveni ensasage ojja kwebuuza nti etandikidde wa erivudde ku ki njagala kutegeeza nti okusinziira ku mawulire gengenda mu maaso n'okwongera okufuna webukeredde olunako lwalero ebitongole ebikese by'eggwanga Uganda byamaze dde okulabika nti bikola okunoonyereza ng'okusinziira ku mawulire gengenda mu maaso n'okwongera okufuna okunoonyereza kuno kwakunungudde ebbanga lya myezi mwenda mirambirira nga byongera okunoonyereza n'okufefeta okwagala okumanya mwami Kyagulanyi mu gavumenti y'eggwanga Uganda ani yali banga akolagana naye ani yali banga alabika nti akukuta naye mu biseera ebyekiro mu biseera oba mu ngeri ey'ekyama bwe mukwano gwanga mpuliriza njagala kutegeeza webukeredde olunako lwalero okusinziira ku mawulire genda mu maaso n'okwongera okufuna gwa mpuliriza okusinziira ku mawulire abaana abange ab'omunda ge bongera okuntera ku mmeeza baraga alipoota ebitongole bikesi eby'eggwanga Uganda byamaze dde okugikuŋŋaanya ne bigigunda ku mmeeza y'omukulu ne bimwongera okumutegeeza mukuru Museveni zukuka muzeyi Museveni Yoweri Kaguta zukuka embeera bikange yongedde okugaga emberenge era bikange yongedde okugaga embeera bikange yongedde okwononeka okubola kiri nti tukizudde okubola kiri nti twakizudde okusinziira ku kunoonyereza kwe tukoze okumala ebbanga lya myezi mwenda amazima gali nti tugenze okukizuula muzeyi Museveni baminisita bo bangi abawerera ku ddala baminisita bo bangi abawerera ku ddala ababaka ba parliament bangi nga bayitira ku kadi ye NRM abanene bangi mu security y'eggwanga Uganda abanene bangi nga basente ba district mu gwanga Uganda nga bayitira ku kadi ya NRM amazima gani nti batawuni cracks bangi bameya bangi bakawo bangi abakugu bangi mu bitongole bya government bingi bagenda mu maaso n'okulabika nti bawuliranga bandi agadde obukulembeze obwa mwami Kyagulanyi nsaba muntegeere bulungi okusinziira ku mawulire gengenda mu maaso n'okwongera okufuna okusinziira ku alipoota eteereddwa mu maaso g'omukulembeze w'eggwanga mwami Yoweri Kaguta Museveni ng'eno yakuŋŋaanyiziddwa ebitongole bikesi okumala ebbanga lya myezi mwenda okusinziira ku byavudde mu kunoonyereza ebitongole bikesi byamaze dde okukizuula nti amazima gali nti abantu bangi mu ggwanga mubalengera bambara kala za NRM bambara mataya aga kyenvu bambara t-shirt za kyenvu bambara esati n'amakoti bya kyenvu mwatu abasinga obungi ba minisita mu kabinete yalondebwa mwami Yoweri Museveni yennyini bangi mubalengera bali mu parliament y'eggwanga Uganda nga bayitira uko kadi ya NRM naye amazima gali nti muli bagenda maso n'okukukuta n'omukulembeze w'ekibiina ki National Unity Platform mwami Robert Kyagulanyi Ssentamu okusinziira ku alipoota gye bakwanza omukulu eyongera okumulaga nti mwami Museveni kendeza okwesiga abantu borowooza nti gwe yabawa ebifo abantu borowooza nti gwe yabayambako okuwangula ebifo eby'enjawulo mu ggwanga Uganda mu kiseera ky'okulonda okwa 2021 dekerawo okwesiga abakugu mu bitongole bya gavumenti y'eggwanga Uganda ng'olowooza nti okuvula kiri nti gwe yabawa emirimu amazima gani nti bakupenda bakwagala bakukiririzaamu bakulamu potential bakulabamu waka
amazima gali nti abana bagina maso nokulabi kante basitule bikonde ne bagama ati mwami kyagulanyi gwasobola okusinzira ku mawulire genda maso nokwongera okufuna agwe mukoro gwanga priliza mawulire agwongera okulaga nti aripota which je twakubye amabega yamaze do kutusiba ku meza y'omukulembeze gwanga mwami Yoweri Museveni ne bamugama ati amazima gali nti abakungu banji mu government yogera maso nokukulembera ate abamu mu bisera by'ekiro abamu mu ngeri y'okwekweka n'okukukuta bagena maso n'okula bikanti basinkana mami kyaguranyi ne bawayamu abamu bagena maso ne bamuwa amawulire n'ebyama ebigena mu maso n'okula bikanti bahappeninga ebigena maso n'okula bikanti biteekateekebwa munda mu government yenyine gy'okulembera y'eggwanga Uganda okusinsira ku mawulire gengena mu maso n'okwongera okufuna gwampuliriza njagala kutegeeza nti wetwogerera bino ebitongole bikesi bigamba twamaze dda okukizuula bannayuganda bangi n'abali mu kulya mu ngalo za government yenyine eri mu buyinza bagamba nti amazima gali nti mwami kyaguranyi tumulaba mu potential mwami kyaguranyi tumulaba mu waka mwami kyaguranyi tumulaba mu busobozi amazima gali nti singate kibereki ye musajja omutuufu yali badda kwata mu nkasi y'eggwanga Uganda ebitongole bikesi bimugamba muzeyi Museveni tunulira nkaliriza abantu bangi tutandise oku tubadde bulijjo twebuuza mwami kyaguranyi n'abamu kuba mwetolodde bagenda batya mu maaso ne bongera okumanya ebiteekateekebwa munda mu gavumenti y'eggwanga Uganda bagenda batya mu maaso okusimatuka enkwe zonna ezibeera zikoleddwa okulabika nti omuntu abafunza mwami kyaguranyi ne banne bagenda nga batya mu maaso n'okulabika nti bongera okumanya n'okuzuula biba bipangibwa munda mu gavumenti y'eggwanga Uganda mwami Museveni tukirize tukulabule mwami Museveni tukirize tukutemyeko amazima gali nti akasajja kamwami kyaguranyi sentamu kamaze dda okusensera gavumenti kamaze dda okugitema emirandira tugamba nti kamaze dda okugitema emirandira n'emisuwa amazima gali nti kamaze dda okukwata omugamba abakungu bangi mu gavumenti gy'okulembera y'eggwanga Uganda abakulu bagenda maaso mu bitongole bikesi bamugamba mwami Yoweri Kaguta Museveni kyetumaze okuzuula abakungu bo bangi mu gavumenti yennyini gy'okulembera nti singa olunaku olwalero teeka waka bokisi nga kakyama n'ogamba nti wano waliwo bokisi ya mwami kyaguranyi wano waliwo bokisi ya mwami Museveni londako olonda ni ku babiri musuula akalulu naye nga kakyama awatali dipakashoni zizonna abakulu bamugamba mwami Museveni ne mu kabineeti yo yennyini gy'olonda ne mu palamenti yennyini gy'ogamba nti NRM yesingayo babaka bangi aba palamenti nemunda mu basente ba district mu gwanga Uganda wogamba nti NRM yasinga okuwangula ebifo ebingi ne bwogendera ddala wansi mu bakansalaz amazima gali nti abali mu district councils oba municipal councils oba division councils ojja kukizuula nti bangi amazima gali nti bayinza okulondawo mwami kyaguranyi ne balabikanga bakwesa olubabba okusinzira ku bitongole bikesi bigamba twagenze okukizuula mwami Museveni gano ge mazima matuufu kimanyi okuvunna ku lwaleero mwami kyaguranyi bwebonga badde omutwalanga kyakusaaga taniko omutwalenga threat eri government yo kubanga amazima gali nti wetwogerera bino okusinzira ku bitongole bikesi tumukulungudde ebbanga lya myezi mwenda nga twagala okunoonya n'okwagala okumanya mwami kyaguranyi abali mu gavumenti bamwagala kyenkanaki twakizudde mwami kyaguranyi ayongedde okusensera emitima gy'abannayuganda ng'oggyeeko abantu abawansi bali abakazi bake eri abantu abali mu zigeto abantu abakazi bako eri peasants abantu abakazi bako bale mani n'abalala ng'abo okusinzira ku alipoota ebitongole bikesi bagamba okusinzira ku kunoonyereza ku bakulunguddemu emyezi mwenda bagenze okukizuula nga n'abamu ku bakungu abali mu kuweereza mu gavumenti ya mwami Museveni mwatu bandyagadde era bandyagaliza singa wabaawo omukisa gwonna oba enkola yonna eyinza okusoboka mwami kyaguranyi akwate mu ntebe yennene ey'eggwanga abakulu bamugamba ssebo wetwogerera bino akasajja okuva emagere kamaze dda okulabika nti kakutema emirandira wetwogerera bino n'abantu babadde osinga okwesiga mu bitongole ebikumaddembe abakungu mu paramenti abakungu mu kabineeti yo abakungu mu councils ez'enjawulo abakungu mu bitongole bya gavumenti eby'enjawulo nga authorities oba commissions njagala kutegeeza ti mwami Museveni abakulu bamugamba mwami Museveni abaana baagala mwami kyaguranyi bamulinako laavu mpitirivu ekyo oteekeddwa okukimanya nti bona oba odiringa ne mwami kyaguranyi diringa n'omuntu gw'omanyi nti yamaze dda okusensera gavumenti yennyini gy'ogera maaso n'okulembera alipoota yansasage alipoota yeeraliikiriza alipoota ereeta okufumiitiriza n'okwongera okulowolereza alipoota yongera okuleeta ebibuuzo bingi abakulu nga bagenda maaso n'okutegeeza mwami Museveni
aripote weza kemiko chenda muetano, aripote ya kunga njisi doku bade miezi muenda, aripota ya kunga njisi doku bitongole bikesi bya mirundi ya satu mugwanga, ebitongole ebyanonya okunonya okumanya mwami Kyagulanyi oluvannyuma lwa kalulu kabiri abiri mu gumu Ayongedde ati okuganja nti abakungu mu gavumenti munda ngojeka abantu abawansi wabula bo abakungu mu gavumenti bamwagala kyenkana ki abakulu bamugamba nti ebbanga lya myezi mwenda gye tumaze mwami Museveni tugenze okukizuula omusajja Robert Kyagulanyi ssentamu Bobi Wine Ayongedde okusensera emitima gy'abannayuganda Uganda.